Nze Mihayo Christopher Ssaalongo ndi mulimi n'okusinga ennyo nnima kyukamba. Kyukamba mulimi okumala ebbanga naye era mumanyi ate ankoze bulungi. Kyukamba bw'obanga omusimba okusooka oteekwa okuba ng'olina ebigimusa. Ebigimusa mu ttaka kimuyamba okusituka ng'alina amaanyi. Abeera munafu nnyo mu kulima naye bw'oba omumanyi kyangu nnyo kuba omu omumanyi. N'omuwamaniwa n'atandika okumera nga w'amaanyi. Kirungi nnyo n'amera nga w'amaanyi okuyambako okutambula. Kyukamba kunimira amalako emyezi esatu. Ebiri kitundu oba tandise omukungula, esatu kwesatu kitundu oba maze okukungula kubanga omunogera omwezi emyezi wiiki mukaaga. Bw'oba osimba kyukamba osime fuuti ekinnya fuuti mukaaga ku mukaaga. Bw'osima fuuti mukaaga ku mukaaga alanda n'asisinkana. Akola amatabi age mangi n'alanda n'asisinkana ye yennyini ekiba nga bikwataganye n'oba nga ennimiro yonna ejjudde kyukamba. Kyukamba abala ngambye nti amala emyezi atandika kwebiri kwesatu oba omaze okumugyamu nga n'okuba obuntu bubiri n'osima ekinnya ekirala mu ngeri y'emu n'okuva wano bw'otyo. Bw'omala okufuna ekinnya ekyo ekifaanana bwe kiti fuuti mukaaga ku mukaaga kinnya kya kyukamba kyandibadde bwe kiti bwe kiti. Ya kakati bw'omala oleeta ebijimusa. Ebijimusa bino kalimbwe wa nkoko, ono kalimbwe wa nkoko ez'amagi. Kakati n'oteekamu embatu zino bbiri bw'oti. N'otabula ettaka mu kalimbwe ono. Kyandibadde kirungi nga waliwo amazzi, bwe gaba tegaliiwo ofukirira ne wabanga mu ttaka mulimu amazzi. Ensigo eno, eno ensigo ya kyukamba. Kyukamba ekimu ku bintu ebizibu ennyo ng'olima kyukamba kumezesa nsigo eno. Nafu nnyo mu kumera ate era nyangu ya teyina maanyi mangi nnyo. Oyinza okuginnyika mu mazzi n'esulamu n'ogigyamu ku makya, oteekamu kiro n'ogigyamu ku makya n'ogiteeka mu lugoye n'oyanikako katono amazzi ne gakendeera dakiika nga asatu. Amazzi bwe gakendeera ogiteekamu kagoye aka kotoni, oteekamu kagoye aka kotoni. Bw'omala okuteeka kagoye aka kotoni mu nnaku ssatu singa otaddemu ku lwakuna ku lw'omukaaga ku makya ziba zikubye omulandira. Omulandira n'ohandika ozisimba kwolwo okumakya, olina okulaba nti kwolwo ozisimba ne ziggwaawo kuba ate bwe zongerayo ennaku endala zimera nnyo. Kakati osuula empeke zino ttaano mu kinnya kino, empeke ttaano mu kinnya kino ogezaako okulaba nga tezigwa wamu, ogezaako okulaba nga tezigwa wamu kiyambe nti mu kumera tezirwanagana. Kati bw'omala ekyo ozaako ettaka, tugambye nti nga zimaze okufuna omulandira guli obanga ziraga nti gunaatera, osaako ettaka. Kyukamba tayagala ttaka lingi kubanga amaanyi agakuba ettaka gali alina matono. Oyinza okusaako amazzi mu kiseera kino, bwe biba biseera bya musana oyinza okubikkako obusubi okukuuma amazzi gali, bwe biba bya nkuba tewali buzibu. Kaakati tulabye ekinnya kino nga kiwanvu bwe kiti. Kyukamba bw'amera amera n'awanvuwa. Bw'amala ebbanga lya wiiki ssatu ettaka lino olizza lyonna, n'olizzaako lyonna konna n'okaziika okutuuka ku kikoola ekisooka. Bw'otuuka ku kikoola ekisooka awo emirandira gyakyo kakuba emirandira okuva wansi, kuba emirandira gya wansi tegiba migumu nga guno gwe kagenda okukuba wano gwe kaliira emmere. Kakati n'otandika n'okaziika ne kakuba amatabi, kakubirawo amatabi gaako agalanda era bwe gamala okulanda ku lukoola lwo lwagambye olwokubiri ate era oyongerako ettaka n'oziika amatabi gali agaakuba. Era ennimiro ya kyukamba jagisanga nga buli kikolo kya kyukamba kiriko engeri ya kakata bwe kati emirandira gino egibanga zika nezikuba emirandira emirala. Emirandira egyo giyambako okulanda okugenda ewala kubanga emmere eva mu mirandira egy'enjawulo.
Chukamba, futi mukaga. Asobola okula alando okuva ku futi wano wosimbye. N'atuuka oli omulala waali oba n'okuyitawo. Ne ku kiri ekyokuna ebinya bina n'abigatta. Nemirona ebanga eriwamu. N'okola bw'oti ku kinya ekyokubiri mu ngeri emu oleeta maniwa waffe. N'oleeta maniwa waffe nga bwe twakoze luli n'osaamu. Osaamu ogezaako okulaba nga tabeera wamu kubanga emirandira giri gitambula ne gimunoonya w'abaali. Era ofuba okulaba nga wano wabeerawo amazzi kubanga watabaawo mazzi ettaka likala maniwa mukalu ettaka likala n'atafuna kutambula bulungi okozesa empeke era ttaano empeke ttaano zooteekamu okakasa nga tezigwa walu wamu n'olyoka oziika tugambye nti ziri ttaano naye twetaagako ssatu tuteekamu ttaano olw'okwerinda nti ziyinza obutamera zonna naye twagala ssatu ssatu zezisobola okutambula nezikola bulungi bwe zisukka essatu ziba nnyingi mu kinya n'olwekyo yekyukamba akula emmere eno gyetutaddemu kalimbu ono amukozesa okumala omwezi gumu weewaawo asigalamu naye kyandibadde kirungi mu mwezi gumu aba atandisa okumulisa n'ozongerako NPK nga bwe twagambye n'ayambako ate ebiseera ebisigadde mu maaso okuyamba ekirime kino okukula kugenda mu maaso ekirala ku kyukamba kyemulabyeko nti ayanguwa okubala nga benkutegeezezza mulungi okulya nga benkutegeezezza naye nga bwe tumusimba tumusuubira okuvaamu ensimbi kusinziira ku nnimiro gy'oba olimye ensimbi ezivaamu singa oba olimye eka omunoga buli nnaku ssatu bw'atandika okubala onoga buli nnaku ssatu naye eka ennamba mu wiiki esooka mu nnaku ssatu ezisooka osobola okunogamu ensawo 12 tukozesa nsawo zino entono eza sukaali kira 5 zetukozesa okuteekamu cyukamba ogyamu ensawo 12 buli nnaku ssatu mu wiiki onoga emirundi ebiri zensawo 24 kati emirundi ng'etaano kubanga ey'omukaaga aba akendedde oba ofuna ensawo 24 wiikisi mukaaga olaba nti obuli muntu ensawo nga 10 n'okusoba ensawo egula kisinziira ku kiseera wenjogerera ensawo eri ku 8 e Kampala eri ku 8 wane waffe baffe egula 11.5 naye e Kampala eri ku 8 akatale weekali nnyo katolo ku musana gubadde gwaka era kikola bulungi nnyo bw'obanga olina amazzi agafukirira nti abantu baba nga tebalina ate gwe oba olina ng'olwaleero kati tugenda mu makungula naye nga osobola okunogeza ensawo mu eka n'ofuna ssente ezo nga tewali kubanga katale tabeerayo tujitunda 12 ku ssente ezo ate era tunogeza ensawo nga bwe nkutegeeza muvaamu ssente ezo ogenda okulaba nga mulimu ssente nga bwe nkutegeezezza futi mbuga nti abala amatabi mangi naye teyeetaaga okusalira singa olaba nga amatabi gafuuse kisiko kinene osala kuba te bw'otosala buba butini ne bwengera ne bukula ne bumyuka kubanga buba tebulina mmere bumala olwekyo ate n'ekira wengera okuliisa ekyokubiri kyendayo mu kyukamba nti bw'atandika okubala omwongera emmere wali emmere gye bateekako ku ntandikwa kyempita emmere kigimusa gyewaliwo ku ntandikwa bw'olaba ku kimuli osaako era nga we mulaba wano nagenda ntemera nga ntaddemu wansi NPK ekyo kyongera amaanyi singa abanga anafuwa ekibala kisigala kikyali kinene bw'abanga afunye ekigimusa kino ng'atandise okubala onoganga ekibala kinene tekikendeera era nga bwomanyi nti ennimiro bwegenda ng'ekula ekendeeza ebibala nebiba bitono olwemmere ebadde mu ttaka naye bw'okyongera mu kimuli ate buli kiseera obeera okungula ekintu nga kiramu bulungi twakozesa kalimbwe wa nkoko mu ntandikwa naye omulundi ogwokubiri twataddeko NPK NPK naye akola bulungi okwongera amaanyi mu kirime buli kirime kyonna okukyongeramu naddala singa obanga otandise okukungula kakati endabirira kyukamba bw'oba omusimba weetaaga okusima ekinnya nga kiwanvuko kubanga kyukamba takola matabi nga nsujju nti atambula agenda amera awo waaliira waaliira olina okusima ekinnya nga kiwanvuko buli bwakula n'ogenda ng'okiziika n'asobola okuba amatabi ng'agenda kuba amatabi kuba amatabi ge emirandira emirandira negisobola okugenda nga gyeyongerako nga gyeyongerako bw'otandika okukoola era tugambye nti oteekako ettaka olw'okunoonya emirandira giri egikola ki egijja giteeka mu ntandikwa wali
tukola okusinzira ku mbeera y'ennimiro. Ayinza okuba nga kisenyi nga biseera bya nkuba ng'omuddo gumera nnyo. Ayinza okubeera nga biseera bya musana nga tegumera kitono. Naye olina okulaba nga temubeeramu muddo. Mu myezi egyo ebiri gye tulabye osobola okukola emirundi ebiri singa omuddo guba gukula mangu. Naye ate waliwo omukisa omulala nti singa okola omulundi ogusooka n'olaba ng'obisse ekikolo kyonna. Singa oba osobola okubikka n'obikka omuddo gulinde gutakula. Kiyambako emirundi ebiri nti omuddo tegukula ekyokubiri nti emiranda yagitambulira wanyogovu. Gitambulira wanyogovu ne giba nga tegifuna musana kukala naye nayongera okulanda n'okubala ekintu ekirungi. Kyukamba talina nnyo kifo ky'ogamba nti kino kyanjawulo kye yeetaaga. Kikulu yeetaaga bugimu. Bw'obeerawo obugimu bumala wansi ku mazzi kisoboka ate ne ku ttale waggulu kisoboka singa aba afunye amazzi. Amazzi bw'oba osobodde okufukirira ng'olina obusobozi okufukirira wandibadde ofukirira nga kawungeezi. Akawungeezi kayamba nnyo okufukirira kubanga bw'ofukirira ate obudde omusana ne gutayaka amazzi gano gabuna mu ttaka so nga ate obunyogovu buyambako amazzi okutambula mu ttaka ekiseera kiwanvu nga mwegali ekyekiro kyonna. Kati omusana ogenda okwaka enkya nga emiranda egyo gyakoze eki gyamaze dda okufuna amazzi gali okufukirira wandibadde mu wiiki wandibadde ofukirira emirundi ebiri naddala bw'obanga wabikka. Bw'oba wabikka amazzi weeyambisa olugalo luno okutunulira ettaka amazzi agenkana bwe gali mu ttaka obikulako n'olaba amazzi bwe genkana ne wabanga wanyogovu n'olaba embeera yeekuwaliriza yeekusalirawo embeera yeekusalirawo olina okulaba nga bibeera wanyogovu emiranda gino gisobole okubeera nga giri bulungi. Kyukamba mulungi nnyo okulima era buli muntu yandibadde okusooka mulungi okulya. Okulya ne bwoba nga singa oba olya kyukamba buli lunaku ku buli kyejjulo kubanga tumuyera abantu batawanyizi baagala omufumba tetumufumba tulyanga mubisi naye kirungi nnyo okulya kyukamba ku buli kijjulo. Ayina emigaso mingi nnyo obulwadde omubiri gubeera gw'amaanyi naye ekirungi ekisinga okubeera mu kyukamba abasawo batutegeeza nti mulimu zinki mulungi ate aba akyali mulamu. Obulwadde sinnabulaba nnyo bulwadde bumukwata n'olaba nti kujjako olunsi omusana bwe guba mungi afuna ekigenge. Ekigenge ekyo tukifuuyira n'eddagala n'embesudeni kituyambako okuba nti ekigenge kigenda. Ekyokubiri afuna obuwuka bumulya ne bumukubamu empiso si kinene nnyo naye nabwo bumutawaanya. Kakati bw'obanga atandise okubala kati ng'ono bw'atandise okubala oyinza okuteekamu emitego. Emitego ne buwuka buli ne bukwatibwa. Ekirala ofuuyira bw'oba ofuuyira kyukamba tebutafuuyira ku kyukamba kwennyini n'ofuuyira wonna awaliraanye obuwuka buli ne buba nga tebusobola kusemberera nnimiro yonna kati ofuna kyukamba atali mu kituli era bwe bumuluma bumukola bubi nnyo kubanga bumugongobaza. Nokyo olina okwekuuma engeri eyo okubeera ng'olina eddagala erifuuyira ate litakubaga ekibi kya kyukamba nti ate olw'okuba tumulya buli nnaku ssatu twewala omufuuyira kw eddagala dayirekiti kubanga kizibu okusanga eddagala erimalako ennaku essatu zokka. Kati kyetukola tufuuyira mu ngeri dayirekiti nga ku kibala olw'okugoba ebiwuka ne bigenda wala naye nga byo ebiwuka bimutawaanya. Traps. Yeah, kakati obwo buteekamu mu cupa ne buba nga obuwuka bugwa muli mu cupa bo balina bye bakikola kati ne butalya bujja bugoberera akawuka kali ne bugwa mu cupa kati ne buba nga tebukyayinza kugenda ku kyukamba waffe.